بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد. Tuliku lesson ya mukaaga era tutayitibwa virus. Mu virus zino virus yasoose olunaku olw'eggulu twalabye emanyikiddwa nga fatha. Tugamba fatha kasaza akali waggulu. Fatha ekola etya era ekolanga nga ki? Twagambye ekolanga nga twagirabye era tugenda kuleeta ennyukuta zonna tulabe twataddeko fatha empeerezi eya fatha yatulwetya ennyukuta era mu oda yaazo eyo hamza webeerako akafatha kano tugyogera tutya? Jjukira oba alifu ennyukuta yonna twatulaba nti alifu baa'u taa'u thaa'u ago ge mannya gaazo erinnya ly'ennyukuta nga tekuliiko njatuza nga w'onaagamba nti eno ennyukuta ero yo nga yo nga zino ziggyeko naye bw'ogigattako enjatuza eno n'efuuka le eba tekyali LE wabula le eno yokka yo nga yo mu luzungu eyitibwa naye ate we tudda nga ogigasse n'ennyukuta ginnaayo ne tufunamu eddoboozi erya le kye batugamba nti le okategere so si toyogera nnyukuta emu ndowooza kategeerekese kati kyekimu n'eno fatha nti eba alifu singa tuba tetutaddeeko kafatha oba mpeerezi ebeera alifu naye kasita tugiteekako olwo n'ebeera ng'efuuse kitegedde n'eba ng'efuuse ebadde alifu olwo ogifuula eyo ebadde baa'u ne bwe tuteekako enjatuza ya fatha n'efuuka ani ba ebadde taa'u oteekako fatha thaa'u jiimu kuliko fatha n'ebeera ja haa'u n'ebeera khaa'u daal da. Kitegeeza wali eyo nga twalaba gali mannya ga nnyukuta yo nga yo naye wano olwo tuba tutandise okwatula ennyukuta nga eriko empeerezi a ba ta tha ja ha kha da ennyukuta ki? Dhaal dha raa'u ra zaay za siin sa shiin sha saad sa ضاد ضا qaa'u pa kitegedde dha ra za sa sha sa ba pa lwaki kuliko empeerezi ya fatha nga naye bw'ogiraba vaa'u va ain kati eno ate eri zombi za kumimiro aslan zaawukana ghain gha so si ga nga tunaagamba nti ghayril maghdubi so si gayril maghdubi ga wabula olulimi lwatulwa bulala faa'u fa qaaf kaaf ka qaaf kaaf ka laam la miim ma obitegedde dha gha fa qa ka la ma ezisembayo
eyo nuun na, haa'u ha, waawu wa, yaa'u ya. Kategeerekese na, ha, wa, ya. Eno si ha wabula tunoonya gye tukiwandiika mu ngeri gye tutegeeramu ne translation naye bye bimu. Naye ate mu njatula mu lulimi Oluwarabu sebibeera bye bimu. Na, ha, wa, ya. Ndowooza kategeerekesa abooluganda. Lesoni yaffe awo ekomye ku fataha, ate ka tulinde lesoni ey'omusanvu tulabe engeri gye twatulamu oba least tugezeeko okugattagatta ku bigambo bino. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil aalamiin.